Sibye mtia waganda wangabalunji ya maulire hagesa nyugetua kafu na katimbu mutabani wa Davido bambi tanafa omwana abadde mukuma okumala kabangako era wenjogere kati omwana ya zengulu na ye subscribing kubanga nda kubanga mbaletira more details tewela bila ukunyiga katako akan notification so that buli video jemba nteka weba tigwe mtu agendo kubelanga so kila dala kubelanga wajifuna nevambi ono omwana na ajak fabukade omwana ranye ngaba tutuwa mubika netugamba omwana afude ngate baganda bazadde bebo bakanya kusirika era ngatuebuza kurachi bazadde omwana no basirise yes ne Davido mwabimanya kongo yali agudde ne dalunga atabuse anti omwana omulenzi omubwati okubela okumugendako nenge mukimanyi era kyali kimuisa obi just subscribing onyigena kade zengendo okubela nga mba telako bucho lugambo chechigenda maso nenga te baganda wange kambele keleze muninde musawu sawa ngenda kuwanga mba wa details mnyumireka video.